buli mwaka ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwokusatu ekkanisa y'abakristaayo ekuza olunaku lw'abakyala abafumbo era nga ku luno bagenda kulukuliza ku lutikka ennamirembe olw'abakristaayo b'e Katwe bajje balukuliza ku kkanisa yaabwe eya Katwe Matters. Vika we kanisa ya Katwe Matters Reverend Flobia Sebunya alazobu kulubo kukuzo lunakuruno na chicheru tegezeri ya kanisa. Nujukira Mariamu ono tiyario mchale yatuzalira Yesu omulokozi wafe, omulokozi w'abantu bonna, omununuzi wafe. Era tujukira nti mama Mariamu oyo yalera bulungi nyo Yesu ng'atambula naye, era tujukira bulungi nti lumuli Yesu yatambula namuvaako ng'olwo bwa Katonda, akolo bwa Katonda agenda mu buweereza ne bamunoonya ne bagamba omwana waabwe talabikako. Kakati ffe ennaku zino omukyalo oyinza okuleka omwana n'otomanya na gy'alaze n'otomunoonya nako. Naye Mariamu ono yalina obuvunaanyizibwa obw'okuweereza, obw'okulabirira, obw'okukuza. Reverend Sebunya akubiriza abakristaayo okweyisa mu mbeera za Mama Mariamu, bamuyigireko ebyo bye yakola basobole okulongoosa amaka gaabwe n'okuyiga engeri gye bakuzaamu emiti emitegi tya Katonda. Naffe n'abakyala abafumbo ye muli yonna tubakubiriza ti mutambulenga Mama Mariamu bwe yatambula, mutambulenga Yusufu abaami mukulabirira, kubanga ennaku zino tusudde okulabirira abaana. Buli omu akola kikye, abaana batwononeseeko, abaana buli omu kyakola kyasanga kyakola, abaana banywa enjaga, kati bino ebyo bisiyaga weebiri. Naye tubeerenga Mama waffe Mariamu yanyiikira okukuza, okulabirira, okufaayo. Ono ategeezezza nti beeteeseteese bulungi nnyo ng'ekkanisa era n'akoowoola abakristaayo okujjumbira omukolo guno kuba gutegeeza kinene eri amaka g'omukristaayo. Twe Matters tuteeseteese bulungi, abakyala bateeseteese bulungi, ebivvulu bitegekeddwa bulungi, ng'atukulembera ye Maama waffe Allen Nsereko awamu ne executive ye bateeseteese bulungi. Tubakubiriza mujje, ennyimba weziri, ebitontome weebiri, amazina weegali, mujje mulabe Mothers Union kyegenda okukola ku Sunday. Mwana wange twesigalayo. Nakamate Victor Mulika kulira ebyamawulire mu Mothers Union ku Katwe Matters Church ategezeza nti kye bategese omulundi guno kyanjawulo nnyo era n'akubiriza n'abatatukuzanga bufumbo waabwe okukikola bunnambiro. Mwezi abiri mu mukaga ku Sunday tuteeseteese ebinyuma bingi ng'okuyimba, amazina amaganda. Tubaaniriza mwenna mubeerewo ku lunaku olwo nga tusanyukira wamu mu kukuza olunaku lwaffe olwa Mariamu. Amagezi gempa abatannayingira Mothers Union, bananga ebirungi biri mu Mothers Union, tulabye ebirungi bingi. Nkubiriza buli muntu yenna atannaba kutukuza bufumbo bwe ajja twegatteko, ajja kulaba ebirungi bingi ku mukolo omukulu ogugenda okukwatibwa ennamirembe. Sala minisita w'eggwanga Robin Nabbanja Musafiri asuubirwa okubeera omugenyi omukulu ku mukolo ogwo. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu.